Abo ba mukuba na chibina cha FDC abakedde kwa kuchitewe chawe na jana nkumbi okusobola kwewanisa okuvuga ku bife by'okuntiko okutwala ekibiina mu maaso. Mpanga Gloria ngona je Empapula zubu myuka bwa saba wandisi bw'ekibiina ekifo ekiri mu Harold Kaija tunyonnyodde lwaki asazeewo okujja ku kifo kino. Ensonga z'ekibiina nzitegeera ddala ensonga nga enhancing communication ne grassroots structures y'ensonga nkulu nnyo. And then boosting the secretariat to support kuwa secretariat yalinga engineer chibina. I'm Peter Vincent. I've been nominated for the position of deputy secretary of agriculture. I think the nomination was well organized. There are no a lot of delays. Akero jidwe thinguni yesimbi ukuchifocho wanika kwa chibina. Echimo bedi kanya ona msaja deke bali. Asking him to step down because he's my very good friend in my favor. Definitely, I don't know now that he hasn't nominated yet. Yo bedi kanya bado mwanika w'ekibiina kino. Aje Empapula okuvuganya kwa myuka sente w'ekibiina kino mambuka. We are here as a team of committed leaders of the FDC coming from the north. We thank the people of Uganda for standing up to the call. Choka buli obwedda amalo kwewandiisa ng'ategeeza nga bw'agenda okutereeza embeera eziri munda mu kibiina olwo kimu kibeere mulaala. Tugenda kugenda maaso tukole mobilization tuzimbe pate yaffe egenda ng'agenda maaso nga bwe kyabadde era nakati tewali buzibu nakati tewali ekintu ekiraga nti waliwo problem bw'ojja wano najja nakumbi tolaba problem. Mu ngeri emu omutunuzi w'ensonga Moses Mayanja ayogedde ku mbeera mu FDC anategeeza nga President Museveni bw'atajja kumala oludda lwa bula gavumenti kuba enkola ze zonna kati zimanyikiddwa. Mukombe yalinga kuwona omusajja ow'emukono Kayunga eyakawasa abakazi obusaamu kaide President Museveni esisitimu eyo gy'akozesa okujja okutwala ebibiina byaffe kuba yasooka kuwasa UPC wuu yazzeeko DP kati wuu yali ku FDC y'okwanjula kwawedde tulinda mbaga nabo bamale bakole ki basale eddiiro naye ffe ng'ab'eni UP nkakasa ndayira ntya Katonda tuli banywevu nnyo ate engeri gye tuli abavubuka tuli bamativu tasobola kutugula yadde eddakiika n'emu n'ekwekyo. Kyokka ono olukongo olwo nawe lutadde ku ssaalongo eryasirukwago gwagamba nti buli w'abeera abana mivuyo. Ewaffa ng'akimayoki gwe n'obeera n'omukazi n'asooka n'agera n'azaala ewasooka y'oyo yazaala mu DP n'avaayo n'agenda mu FDC n'agenda ewalala nayo n'addukayo maama oyo omukyala aba akyazaala abaana ng'ate abawala abatowo we bali bw'oyinza okumwesembereza agende eyo kuba ne mu Kampala yalinga mu ntalo buli ddakiika. Okusinza kwakulya ebyokulonda mu kibira ki FDC tuterebuka bamwenda abantu nkaaga beewandiisa ku bifo eby'enjawulo ng'onakulwa enkya yensalesalewo okwewandiisa okusobola okujjuza ebifo ebisalawo nga saba abawandiisi b'ekibiina kino andira amafaabi wamu ne pulezidenti w'ekibiina Patrick Oboya Muriati lwe basuubira okwewandiisa. Era wenjogerera kati abantu abasukka mu nkaaga baamaze dda okusunsulwamu era n'enkya tujja genda n'omulimu guno okumaliriza ddala kusaawa nga 11. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.